Katikkiro Charles Peter Mayiga yegasse ku Minisita w'abavubuka Balaam Barugahara yavaayo jjuuzi n'ategeeza nga bw'agenda okutuukirira omukulembeze w'eggwanga akakase nti ayimbula abawagizi b'ekibiina kya NUP ababadde mu makomera okuviira ddala mu mwaka ogwa 2020. Olunaku olwaleero lubadde lwa njawulo nnyo ku Bulange Mmengo nga ebyo abantu ssekinoomu, ebitongole eby'enjawulo n'amakampuni bagendayo okugula obujoozi okwetaba mu misinde gy'amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka. Banakisinde kya Patriotic League of Uganda ekikulembera kati omuduumizi w'amagye Jeno Muhozi Kanerugaba be bamu ku bantu abakiise embuga nga bakulembeddwa Minisita omubeezi owa tekinologiya n'okuteekerateekera eggwanga Godfrey Kabyanga. Mu bano mwe mujjidde ne Minisita omubeezi ow'abaana n'avubuka Balaam Barugahara eyasaba Pulezidenti Museveni jjuuzi okuyimbula avubuka ba NUP abaakwatibwa olw'ebyobufuzi. Katikkiro akakasiza Minisita akyali omugole nti ku nsonga eno amuwagira nnyo era nti bwe kinaaba kyetaagisa kwogera n'aba NUP ajja kukikola abakwate bayimbulwe. Kyenavudde nsanyukira Honorable Barugahara Balaam bwe yagaye nti agenda kukolagana ne Pulezidenti balabye nti aba NUP be baakwata bateebwa era nze muwagira mwekyo. Atabeerangako mu kkomera y'atamanyi bizibu bya kkomera. Bwoba tobeeranga bibuuzo eri abaddeyo. Kaakati omuntu bw'abeera mukomera emyaka esatu tubana na kumuwozesa abantu be, abaana be. Minisita Kabyanga yeebazizza Buganda olw'okwaniriza abantu bonna nga teyawodde mu mawanga oba ebyobufuzi bye bakkiririzaamu. We thank you, oweekitiibwa nnyo, for the open door policy. You welcome everybody, irrespective of their political affiliation, religious affiliation, tribe, or any other category of people. Bannapyeru yu, umbadde ababaka ba parliamenti, ne ba minisita basobye mu 10, era baguze emijoozi z'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka, gya bukadde 20. Bano nga tebannajja, Katikkiro asoose kwaniriza omulabirizi w'obulabirizi w'eruweru omuggya Wilson Kiseka akulembeddemu abalemezi okuwoza olutabaalo. Lwaki abaana abato abawala bakabasanyizibwa nnyo mu bulemeeza? Era nkakasa nti kanga awo n'abaami ba Kabaka bajja kulondola, twagala okumanya lwaki kiva ku ki. Abalyennaka bano nabo baguze emijoozi gya bukadde 5 era ne beeyama okukolera omu okulwanyisa mukenenya. Ssabasajja Kabaka waayimirira ate naffe ng'ekkanisa we tuyimirira mu pulogulaamu eno y'amazaalibwa. Enjuba etuuse kumpi golooba ng'abantu ssekinoomu, kampuni, amasomero n'ebitongole bakyeyiwa mu Bulange okuwagira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Kabaka waba alagidde ffenna tulina kusitukiramu, kyavunaanyizibwa okwetabamu wabula n'okusomesa abaana abo ddala okulaba ng'obulwadde buno babulwanyisa. Enteekateeka y'emisinde ey'omwaka guno egiri ku mulamwa gw'okulwanyisa mukenenya gyettaniddwa nnyo okukirako bwe guzze guba. Kayunga Paul, Salma Namwanje, NBS Amasengejje.